Baganda bange ne bannyinaze amannya nga bulijjo nze yeekolera itongwa. Musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira mu nsi mw'oli mw'olabira live eno oba okusinziira ku budde mw'onaalabira vidiyo eno, kubanga nkimanyidde ddala bulungi nti eri abatasobola tukwata live ne batulaba mu recap. Yes, kakati kyenva nkozesa ekigambo ekigamba nti musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mw'olabidde vidiyo eno. Naffe gye tuli Muzeeyi Dunda akyalunda mpola mpola, alhamdulillah. Omwaka tegubadde mwangu okuguyitamu, weewaawo tetunnaguyitamu naye tusigazzaayo akaseera katono nnyo okusinziira ku wa gye tuvudde ne wano we tutuuse. Sibeera mukyamu okubaagaliza omwaka omupya era nga neebaza omutonzi asobodde okubayisa mu mwaka omukadde ate n'abayingiza mu mwaka omupya. Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni Luciferi Kizepa Odolono ye alowooza nti bwe yatonda obwakabaka bwa Katonda mu Uganda, mu nsi Uganda, atuyinako n'obuyinza era ebiseera ebisinga atera n'okufuna endowooza nti yatuvunaanyizibwako. Naye kyokka ekisinga okuba eky'ennaku, omubumbuluzi tamanyi kubumba, naye nga kyonna mu byonna omuntu alina obuvunaanyizibwa ku bulamu bw'abantu ku ntikko yabeera Mukama Katonda. Ebiseera ebisinga sitaani atera okulowooza nti asinga Mukama Katonda amaanyi, era ennaku zino nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni afuna n'endowooza nti olwaleero asinga Mukama Katonda amaanyi. Ennaku zino obuyinza bwe yeewa alinga nga Kabaka Herode. Kabaka Herode yatuuka time ng'ayagala abantu bamusinzenga Katonda, ng'awulira amaanyi n'obuyinza by'alina abikiza Mungu, paka Mukama lwe yanyiiga n'atuma malayika n'akuba Herode oluyi olwamuvundizaawo n'afiirawo ku ssaawa eyo. Mukama Katonda yali agezaako kumulaga nti mba nkulaba bulijjo by'okola, naye akaseera akatuufu ak'okukubonereza kabadde tekannatuuka. Nakuwa omukisa weenenye naye wagaana. Kyekyo nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni kyagezaako okukola. Olwaleero Mukama yamuwa omukisa yeenenye, naye nkulayirira agaanye okwenenya. Kaakati ekisigalidde Mukama Katonda kumukola ekyo kyennyini kye yakola Kabaka Herode. Otherwise baganda bange ne bannyinaze, nziramu okubaanirizaako omulundi ogwokubiri era nziramu okubaagaliza omwaka omulundi ogwokubiri. Buli omu mu kiti kyo abatambudde naffe olugendo, omwaka tegubadde mwangu naye alhamdulillah Omukama Katonda atusobozesezza ate okulingizaako mu mupya, era tumusaba atukolere ekyamagero. Ekisooka kya byonna kutuwa bulamu, ekyokubiri kutukwatirako na kutwongera buvumu, kutuggyirawo nakyemalira mu bbanga lya myezi 3 gyokka. Okwo kwe kusaba kwange eri Mukama Katonda. Naawe agenda okusabako olwaleero yesaala gye mbadde nsaba otwale wa Mukama Katonda. Otherwise mugende mu subscribing ku YouTube channel gye bayita Yeekolera Official. Yeekolera Official ate nayo gye tuli tutuusaayo obuweereza bwaffe munnanga, ate nayo vidiyo zayo muzirabe. Baganda bange abali ku kyeyofisaawo obudde, ogenda olabe videos eziri ku Yeekolera Official wadde ogirabiddeko wano, naye giteekeko ezannye yokka tulabike nga ate ne sayidi eyo osanga oba Mukama alitukwatirako wanudde ne tuba nga tusobola okuggyayo akasente ka data. YouTube channel bagiyita Yeekolera Official. Kiba kya buli azamaanya nnyo His Excellency Bobi Wine abangi gwe mutwalanga ekyokulabirako nga nange mwendi, era nga nzikiriza nti ge maanyi gaffe lwe lufungo kwe tutambulira ffenna. Ye yatuteekamu essuubi nti baganda bange simunafuwa, kisoboka, tusobola okukyusa obuyinza bwaffe, amaanyi gali mu ffe.
n'ava olunaku olwayo sinza mugeraageranya ku Yesu Bobi Wine naye kandeetaako okulabirako nti Yesu yava mu ggulu gye yabeeranga n'ebitiibwa bye akuumwa zimalayika bamuyimbira n'ajja ku nsi n'azaalibwa ng'era omuntu neyenkanankana naffe be yali azze okununula. Kane His Excellency Bobi Wine yava mu bwakabaka bwe kankiyite bwentyo geto pulezidenti w'amaanyi avuga mmotoka ziri embi zireetesiti ayambala ebikumba ebiriko ensi mwayagala mwagenda n'agamba naye ate nedda. Waliwo abantu abanfudde Bobi Wine buli omu kati gwatya kaakati kanzikakkaneko ngende mbeere ku levo y'emu nabo mbalwanirire era kiba kya buli azaamaanya bwe simusiima mu omwaka guggwako era eno ye live yange officially eggalawo omwaka 2021 nsazeewo mbuulire abantu His Excellency Bobi Wine yani era abantu bangi bafuna confusion wakati wa Bobi Wine ne Kyagulanyi ne bagamba abamu ne batabaga weerimbika mu Kyagulanyi ate oli wefuula Bobi Wine ate n'okola ebya Kyagulanyi yawula ebintu ebyo kwegamba bagaana omumutegeerera ddiru alina okuba Kyagulanyi ddiru alina okubeera Bobi Wine. Today eno analysis gye ngenda okukola oba discussion gye ndiko nammwe abalabi bange bagiyita music politics discussion tusimbudde who is Bobi Wine, who is Kyagulanyi. Kyagulanyi oyo ng'akyali mwana muto yeegombanga nnyo okubeera Bobi Wine era n'atandika okubrandinga Bobi Wine mpola mpola. Kyagulanyi ng'akyali muto yatunuuliranga nnyo Babuju Bantoni, Bob Marley, baani abayimbi b'e Jamaica n'abayimbi ba wano omuli ba Amani Basudde n'agamba one day ndibeera abantu abo. Era Kyagulanyi yateekateeka bulungi nnyo olugendo lwa Bobi Wine. Bobi Wine agenda okujja wamma nga Kyagulanyi yalimadde ekkubo Bobi Wine mwagenda okuyita. Ebyamagero byonna Bobi Wine byakoledde mu music industry mbalayirira gaali maanyi ga Kyagulanyi kumuteekateeka bulungi. Gaali maanyi ga Kyagulanyi kumuteekateeka bulungi. Kyagulanyi yagamba Bobi Wine ebigambo bino nti bw'omala otuuka eyo waggulu ng'omaze ofuuka Bobi Wine teweerabiranga abantu ba wansi, kozesanga eddoboozi lyo okwogeranga ku bikyamu ebiruma abantu. Ennyimba zo zigenda kubeeranga nnyo za makulu naddala nga zikwata ku muntu wa wansi. Ennyimba zo zigenda kubeera za makulu naddala nga zikwata ku muntu wa wansi. Era Bobi Wine bw'amala okufuuka Bobi Wine nga Kyagulanyi amuteeseteese bulungi, kino yakikolera ddala bulungi n'afuuka omuzindaalo abantu abanaku kwe boogerera. Bwe yali akyali Kyagulanyi yatunuuliranga nnyo abayimbi b'e South Africa butya bwe baakozesanga amaloboozi gaabwe okwogera ku bikyamu ebiri mu gavumenti z'abakabuulu. Mu bayimbi bano mwe mwali ba Chiko Kimola, mwe mwali ba Lady Smith, Black Mambazo ne Joseph Shabalala, mwe mwali Yvonne Chaka, Miriam Makeba, Yuma Sekera, Stephen Kekana, Brenda Fassie, abayimbi nga Lucky Dube, abayimbi nga Mafiki Zolo, abayimbi ba South Africa abasinga Bobi Wine yabatunuulira nnyo olw'okukozesa ebitone byabwe okukyusa ensi, era n'agenda n'akoppayo ka tekiniiki ako. Mu kukoppayo ka tekiniiki ako kyava atandika okuyimba ennyimba nga ghetto nti bannannyini nsi twefudde abaleera, buli kye tukola mbu tumala biseera, bagitugobamu tulinga abagwira, bannannyini nsi tulinga ng'ensowera. Yagezaako okukozesa eddoboozi eryo obutagobaganya gavumenti naye ng'ate agitegeeza nti baganda bange bino bye biri mu bantu.
mujje mu bitereeze olw'okuba nti bano abatufuga obumbula kubasinza bayita abatukulembera bano bafuzi abatufuga obumbula baali banyoomi nnyo nga banyooma nnyo amaanyi ga art nga banyooma nnyo amaanyi g'omuyimbi era nga balina endowooza gye ba-adoptinga omuyimbi abeera mudongo which is okko omuyimbi alina kuba mudongo kuba akolera mu bidongo naye ate ne baddira nga n'omuntu omusiru eyo ku kyalo bamuyita mudongo ekitegeeza nti omudongo yabeeranga musiru teyayinanga kitiibwa tebaawulirizanga mesagi yali mu nnyimba za Bobi Wine kubanga omuyimbi teyatwalibwangako ebbanga lyonna ng'omuntu yatwalibwanga omuntu omubuyabuya. That's why bw'oddayokko emabega Amani basudde yaggamba nti ebiseera biringa n'abayimbi bavuma balangirwa obwavu n'obugwenyufu. Kaakati ekyo akakayimba Museveni yakawuliriza nnyo n'agamba bano abagwenyufu batugamba ki ne bayimba akayimba ka ghetto sina kye ŋŋenda kukola. Museveni ne babbi banne baalemu okuva eyo mu woofiisi zaabwe yonna gye baali waggulu bakke ku ground nga bawuliriza ebigambo His Excellency Bobi Wine byamaze okubagaga kino kye kiri mu bantu munnange baasigala batudde bagadadde mu ntebe zaabwe ate oyo atugamba ki. Oluvannyuma lwa Bobi Wine okuyimba ku byonna byonna bye yayimba n'alabanga teri kikyukako kyava agamba Kyagulanyi wanteekateeka n'onfuula Bobi Wine. I think this is the right time ate naawe okwambala ogenda otuukaawo wennemereddwa okutuuka. Olaba kyo kye bayita okuddiza guba mwoyo. Kyagulanyi yateekateeka waliwo n'agambye nnoonya ffe munjirina. That's why you are watching me. I am famous my dear sister. Kyagulanyi yateekateeka Bobi Wine n'amufuula Bobi Wine ow'amaanyi. Kalaye time neetuuka mu biseera Bobi Wine we yabeerera Bobi Wine ng'ate ali mu kuteekateeka Kyagulanyi era omulimu ogwo yagukola bulungi kubanga Kyagulanyi teyasanga buzibu bwonna kujja mu politics kuva mu Bobi Wine kufuuka Kyagulanyi kubanga Bobi Wine yali amaze okumulimira ekkubo mwana ayita naye oba osanga Kyagulanyi teyalize singa abakulu bali baawuliriza ebigambo Bobi Wine bye yabagambanga ti bannange kino kye kiri mu ghetto. Kaakati we balemu okubikola Kyagulanyi kwe kugamba Bobi Wine kwe kugamba Kyagulanyi nno wategedde bbulaaza yambala ogenda okola emirimu nze eginnemeredde okukola mbiyimbyeko naye bano beefudde bannampulira ziri. Kyava agamba Kyagulanyi Bobi Wine yagamba Kyagulanyi nti obusiraamu bugamba bw'osanga ekikyamu kitunuulire bwe kigaana okukyukako kyogereko bwe kigaana okukyukako kikwateko. Kyagulanyi n'agamba Bobi Wine nze munnange mbyogeddeko bigaanyo kyuka kaakati bwe budde ate ggwe muganda wange ogenda obikwateko. Bw'atyo Bobi Wine bw'ava mu Bobi Wine yeeyubula n'afuuka Kyagulanyi. Era Kyagulanyi abantu tebaasanga buzibu kumufuula ndogoyi gye bagenda okwetissa ebizibu byabwe agenda abibayiireyo ku kasasiro. Tudde baamufuula endogoyi gye baatikka ebizibu byabwe agenda abibayireyo ku kasasiro. Era gwe mulimu guno omunene gwaliko ogw'okuyiwa Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni ku kasasiro. Gwe mulimu omunene gwaliko gwe yabakana nagwo ogw'okuyiwa Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni ku kasasiro. Era nkakasa omulimu ali mu kugukola bulungi. Kaakati bw'ato Kyagulanyi bw'ayingira paalamenti naye bw'ayingira paalamenti kubanga teweerabira abakulu baagaana okuva mu ofiisi zaabwe
bajje ku ground bamanye ebizibu ebiruma abantu, bajje mu ghetto bamanye ebizibu ebiruma abantu. Bwete yo ghetto ne yeestukira n'erumba abakulu mu offices zaabwe ng'eyita mu Kyagulanyi. Naye oluvannyuma lw'okukizuula nti ghetto tebukadde bulungi mu Parliament, Ssetteeserezo gwe njogerako n'agamba nti nedda, wano si wamala, eno ghetto erina okugenda mu office esinga okubeera enkulu mu ggwanga. Ebbanga lino lyonna offices ezo twali tumanyi nti z'abansi bamataayi, ffe bakisaati abaali badde bannyinizo abo nga baali badde basaavanti baffe, ate ffe be baafuula basaavanti baabwe, nti batukozesa okutusaba obululu. Bwe batuuka eyo ate abaali tuweerezza ffe ne tufuuka abaweereza baabwe, ate ne batandika okutunyigiriza. Kakati His Excellency Bobi Wine oba Kyagulanyi bw'amala okutuuka mu Ssetteeserezo w'eggwanga n'alaba ng'era stiiru Bobi Wine byeyimbako era tebinnatereera, ghetto n'emugamba nno waategedde, yambala, twagala eri entebe esooka. Bw'atyo Bobi Wine bw'ayambala essuuti, bw'atyo Kyagulanyi bw'ayambala essuuti agende mweri entebe esooka. Amannya bampita yeekolera Itongwa, teweerabira okusubscribinga ku YouTube channel gye bayita yeekolera official. Tugende mu maaso. Waliwo eyambuuza ekibuuzo, obeera bangi mu mmwe mwebuuzanga, naye mulowooza Bobi Wine oba Kyagulanyi tapapye kujja ku bwa pulezidenti teyalisigadde nga MP akiikirira Kyaddondo? Ne mbagamba munnange, tewali budde butuufu bwa kufuuka ky'ofuuka. Kyagulanyi si asalawo nti nsigale wano oba ngende wano. Abantu be bamugamba nti nno waategedde ghetto tebukadde wano, kyekiseera ogitwale wali. Okuva lwe kiri nti ye si muweereza we na famire ye, muweereza w'abantu awuliriza nnyo amaloboozi agava mu bantu. Kyagulanyi awuliriza nnyo amaloboozi agava mu bantu, era ne ŋŋamba abantu abagenda bagamba nti oba papye oba akoze bw'ati. Bw'oba otandika famire ogitandika oluusi na mukyalawo, era akayumba ke mubeera nako keeko kennyini akamala mu abantu bameka? Babiri. But time etuuka famire n'egaziweeti n'etandika okugaziwa, muzadde abaana, bwe yali mwabaali ababiri mufuuse basatu, enkya mufuuse bana, oluddako mufuuse bataano. Kakati ogenda okutunuulira ng'akaziga akamu ke wazimba tekakyamala, n'oyita inginiya. Nyamba omenye wano twongereko ekisenge ky'abaana. Kakati ne His Excellency Bobi Wine time yatuuka ng'obuweereza bwe mu Parliament tebukyamala, n'asalawo ng'abantu we bamusaba nti munnange, kakati famire egezze, kyekiseera tuve mu kahawusi kano tugende mu kintu ky'eggwanga eddamba. Wenzizaayo emabega okubalaga enjawulo wakati w'abo ababiri nti buli omu, Kyagulanyi ne Bobi Wine, buli omu abeereddewo munne. Mu kampeyini ze tubaddemu ez'obwa pulezidenti, munnange bayimbi batono nnyo ababaddewo nga banoonyezaako His Excellency Bobi Wine akalulu. Bayimbi batono nnyo ababaddewo okunoonyezaako Kyagulanyi akalulu. Bintu bingi ebyakolebwanga ku Bobi Wine ng'omuyimbi, nga bayimbi banne basirise busirisi. Bangi bakozesanga enjogera egamba nti ono
yeerimbika mu Bobi Wine ate n'alinnya stage n'akola ebya Kyagulanyi. Naye mbagamba nti ali ba Luganda, si mmwe mubasalirawo ddi lwalina okubeera Bobi Wine oba ddi lwalina okubeera Kyagulanyi, kubanga ne Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni Lusperi Kizepa Odolono today tasobola kwawula Museveni omwana wa Kalekyezi oba omwana wa Yoweri Amosi ku Museveni eyayita president wa Uganda. That is why naye asobola okuba nga agenda ku faamu ye ekisozi eyiye ey'obwannannyini etali presidential farm, ate security gyagenda nayo yabwa president. Kakati gwe lwaki oyagala Kyagulanyi aleme kuleeta Bobi Wine, Bobi Wine aleme kwogera ku Kyagulanyi ng'ali ku stage, kyokka nga gwe osobola okukozesa obwa president okukola ebibyo ng'omuntu ssekinnoomu. Bw'oba osobola okugenda ne security y'eggwanga ng'ogenda wammwe mu kyalo, ng'ogenda ku faamu yo, ng'ogenda ziika kitaawo, naawe lwaki osuubira nti Bobi Wine tasobola kuyita Kyagulanyi ku stage ng'agenda okuyimba? Bayimbi bangi balekerera nnyo Kyagulanyi mu biseera bya campaign nga bo bagamba ffe mukwano gwaffe yali Bobi Wine, ffe ebyo ebyobufuzi byammwe tebitukwatako, baalikomawo mu music bulabula. Naye ate mbalayirira Kyagulanyi muyimbi omu yasobola okukampeiningira obulungi Bobi Wine, era Bobi Wine era Kyagulanyi n'awangula obwa pulezidenti bw'eggwanga, naye ng'ate muyimbi ndowooza yali omu eyasobola omukampeiningirako yali Bobi Wine. Muyimbi yasobola okukampeininga omukampeiningirako yali Bobi Wine. Siwe guli akakuba nno katandise ottonya, naye kansubire nti eddoboozi mulifuna. Waliwo omuyimbi omu yabeera ku TV ez'enjawulo, ye Moses Sali Bebekulu, n'agamba ono yeekweka nnyo mu Bobi Wine, kyokka olulinnya ku stage n'akola ebya Kyagulanyi. That is why Museveni yasazeewo ekivulu ky'ebusaabala akiggale. Ne weebuuza Museveni yatandika ddi okukomandinga Bobi Wine oba okulaga Bobi Wine? Ddi lwalina okuba Kyagulanyi era ddi lwalina okuba Bobi Wine? Ku bantu abo babiri tewali Museveni gwe yafoomingawo. Abantu abo babiri Kyagulanyi ne Bobi Wine beefoomingawo bokka na bokka, beefoomingawo bokka na bokka. Nga bwe ntandise nga mbagamba nti Kyagulanyi yaguluminga Bobi Wine oba yateekateeka Bobi Wine, ate ne Bobi Wine n'ateekateeka Kyagulanyi. Yeeyo njawulo bannange. Abantu abo beefoomingawo bokka na bokka. Muganda wange oba mwannyinaze, gwe toyina moral authority ebasalirawo ddi lw'ojjanga gundi oba ddi lw'ojjanga gundi. Bo baddembe okweteeseza eyo Kyagulanyi ne Bobi Wine. N'agamba leero bulaza gwalumba, oba n'agamba bulaza ndi mukosefumu leero gwe rumba. Olwo Kyagulanyi ne Bobi Wine bali mu kuteesamu babiri na bameka? Na babiri. Mukitegeera? Bo be basalawo ddi lwe tulina okujjanga gundi, ddi lwe tulina okugendanga gundi, kubanga be beefoomingawo, si Museveni ye yabafoomingawo. Otherwise ne Museveni tasobola kwawula Museveni atuula mu State House oba mu ofiisi ya ggwanga wadde tasaanamu. Na mutabani wa Amos Kaguta tasobola kubaawula. That's why nkugambye ne bw'aba agenda ku faamu y'ekisozi agendera mu konvoyi y'aba president, tagendera mu bumotoka bwe obubwe obwo obwannannyini, agendera mu konvoyi y'aba president. Kali ye bw'aba tasobola kwawula Museveni atuula mu ofiisi ya ggwanga enkulu na Museveni mutabani wa Amos, then gw'oyagala lwaki Bobi Wine ayawule ku ye ne Kyagulanyi? Munnange baddembe okusalawo nti leero genda, leero gwe kola ki? Jangu
waliwo yagenze n'agamba nti Bobi Wine ye w'amaanyi, Kyagulanyi munafu. Bobi Wine ye w'amaanyi, Kyagulanyi ye munafu. Abo balongo amaanyi bagenkanya, teweerabira Nagambye buli omu ye yaguluminga munne. Abo balongo amaanyi ga Bobi Wine gamuli mu Kyagulanyi, n'amaanyi ga Kyagulanyi gamuli mu Bobi Wine. Mu bufunze omu ku bo bw'ava ku munne tewali asigala. Kaakati ki kyentegeeza? Bonna b'amaanyi ate mwana ttu nnyo n'okusinga ggwe ku ekyo ky'osuubira, n'okusinga ku ekyo ky'osuubira. Bonna b'amaanyi n'okusinga ekyo ky'osuubira. Waliwo eyagambye mbu Bebe Cool bayimbi balungi, Chameleone bayimbi balungi, Bobi Wine ye just muyimbi mubi, bamusinga ebitone. Ne muddamu ne mugamba waliwo amaanyi agatayambi. Geego ge nayogerako agagoba enkima ku kyalo jja nti ogenda giryanva. Geego ge nayogerako ag'okyomusoto ogenda nti ogenda gulyanva. Mukitegeera ge maanyi agatayambe. Oba Bobi Wine yalina eddoboozi ebbi nga bali balina malungi, kiki yaderivaliinganga? Twatuuka ku mbeera ffe we tuba basajja nga situnoonya bakazi ba bubina, nga situnoonya bakazi babigula, nga situnoonya bakazi basunda mata balina mabeere gati ebitae malungi, nga situnoonya bakazi ba kafeesi, nga situnoonya bakazi ba brown, nga tunoonya bakazi batuzaalira baana, nga tunoonya bakazi banaalima, nga tunoonya bakazi banaatuwabula nti mwami ekisambu kiri bwe tukirima mu kasooli kigenda kubala mu kasooli tukungule tutunde tufune ssente. Beebo abakazi be tunoonya. Kaakati oyo music wa Bobi Wine, oba Bobi Wine yalina eddoboozi eddungi, oba Bobi Wine yalina eddoboozi ebbi, oba Bobi Wine yalina eddoboozi litya? Azirongaazi eddoboozi eryo eddungi lyasobolanga okuproducinga oba okuvangamu ekyo kyennyini kye twagala okuwulira, ekyo kyennyini ekituluma. Ye mukazi omubi gwe Nagambye azaala abaana ng'alima ng'ayaniriza n'abagenyi ate nga agatta ne ku bba. Yoyo omukazi bwe twetaaga. Sitwetaaga bakazi, kiddamu, sitwetaaga bakazi bamwozoola maaso nga ttimba etunuza essimbo. Sitwetaaga bakazi bamwozoola maaso nga ttimba etunuza essimbo. Tayimu etuuse nga tukaddiye, tayimu etuuse munnange nga tukaddiye, nga twetaaga bakazi batuzaalira baana abanaatulabirira oba abanaatusikira nga tuvudde mu bulamu bw'ensi eno. Buno si bwe budde obutuufu obw'okubeera n'abakazi ababigula obubina. Bwe tubaye twabikola mu buvubuka byatusuba. Kaakati His Excellency Bobi Wine oba yalina eddoboozi ebbi nga bali balina amaloboozi amalungi, ekibuuzo kiri nti bali bakozesa ki amaloboozi gaabwe okugatta ku ggwanga lye bayita Uganda? Ansi eri nti tewali. Ne bafuuka abagole abalungi ewaka, naye ng'ate ekyamazima kye bagatta ku babba baabwe. Mpaawo mumpe feedback oba mumpulire n'akakuba keeyongedde nga sinneeyongerayo. Mumpe feedback eno akakuba keeyongedde. Microphone edde wano. Kaakati baganda bange, Bobi Wine waliwo omusajja gwe yakoppa mu music industry, baamuyitanga Hamani Basudde. Hamani Basudde teyalina ddoboozi ddungi nga lya Kafeero. Hamani Basudde teyalina ddoboozi ddungi nga lya Ssebatta.
naye ate message ya deliveryinga nga mu kiroboozi ky'ekibi. Y'ensonga lwaki today tukyasobola okumujjukira n'owamutwesanyisa okukulaba. Amani basudde Bobi Wine w'omulembe guno. Eddoboozi ly'abasudde teryali ddungi nnyo, naye nga bw'agenda eyo mu bantu amanya emboozi eziriyo nti waliyo omusajja ku kyalo, waliyo omusajja ku kyalo yagenda n'akwana mu kanneiba, naye ate mu kanneiba omukwano gwatuuka ne gumuziba amaaso n'asalawo atemule ebbaawo agende n'ono omusajja omupya omusiguze bw'afunye basudde n'ayambala kalakita eyo. Kaakati His Excellency Bobi Wine naye kye kimu kye yamansitaringa. That's why yakuyimbira oluyimba nti lwali lwa Sande bwe ruti n'olukuba nga lwatonye, nasanga omukazi mu ggeto, ebintu ng'ebyo. Naye ng'ate ekituufu kiri nti eyo emboozi yawulira mpulire n'amanya nti bino bye biri mu bantu, n'asalawo n'ayambala kalakita eyo. Era mu bidongo bino Amani basudde yonna gy'ali emagombe musanyufu, agamba nti alhamdulillah nafuna omusika ku nsi ya prophesizing ebintu ne bakafeera b'amaloboozi amalungi bye baatasobola ku prophesizinga. Kakati eddoboozi lye lyebbi yasobola okulikozesa ekyomugaso ekigatta ku society. That's why today bye yayimba mu luyimba Basi Dunia bye tusobola okulabako olwaleero, nga Bobi Wine bwe yayimba oluyimba Ebibuuzo bye tusobola ate okulabako olwaleero. Kakati wa Bobi Wine ayimba bubi oba ayina eddoboozi ebbi oba biki, ffe twagala kumanya. Azirongazi liderivalinga message eyo yennyini gye twagala okubawo okuwulira. Mbagambye gino emyaka mwe tuli bwe tuba oba ngambe tukaddiye, gino emyaka mwe tuli tukaddiye, ale tuli bagumba. Situkyanoonya bakazi banyeenya bubina, situkyanoonya bakazi basunda matamabeere, situkyanoonya bakazi banyiriranga ttimba, situkyanoonya bakazi bakanga epaapaali. Tunoonya bakazi olwaleero abanaatuzaalira abaana. Olwaleero tunoonya bakazi abanaatuzaalira abaana. Agamba ag'okunoonya abakazi bulabula abalungi tugavuddeko. Kaakati kye twagala tudde be bakazi abagenda okutuzaalira abaana. Ffe situfuddeeyo oba babi oba balina endali, ekituufu banaakola omulimu gw'okutuzaalira abaana. Kaakali wa Bebe Cool alina eddoboozi eddungi oba Kamiliyoni yayimba bulungi, simanya biki. Ffe twagala kumanya ekikulu kya byonna music we yagatta ki ku bannayuganda, kubanga weewaawo oyimbye omukwano gutunyumira, buli omu agwagala omukwano gumunyumira. Nakali akakuba katonnya ojja kwesanga nga waliyo abali mu mukwano bayingidde obuliri bwabwe, naye after okukola omukwano ogwo what is next? Ogenda kutunuulira munno ng'enjala ekuluma, ogenda kutunuulira munno nga mumaze okwekamula mwenna amaanyi n'enjala ebaluma, mu lubuto temuli kantu, mutandike kwetunuulira bwetunuuliza. Anseri nti we mumala okukola omukwano muyina okulya, muyina okuyiiya ekiddako. Kaakali bano abayimba ku mukwano tusiima era twaniriza, but after making love there is life still. There is life after making love. Kaakali ye Bobi Wine kye yava munnange musajja wange afokasinga ennyo okuyimba ku bitugattako dani okuyimba ku bitunyumira. Waliwo enjawulo wakati w'okwagala ekintu n'okukyetaaga. Bobi Wine teyayimba bye twagala, yabiyimbako kitono, yayimba nnyo bye twetaaga. Naye ate bali bannaffe Side B banniiba bayimba nnyo
ku bye twagala naye tebayimbako ku bye twetaaga. Era mu budde obwo ojja kwesanga nga baali b'amaanyi nnyo, ojja kwesanga nga baali b'amaanyi nnyo mu budde obwo nga bamaanyi n'okusinga Bobi Wine. Naye ne beerabira nti music gwe bayimbye alinganga mazzi ga mukoka, gaddukira ku sipiidi nnene n'okusinga ag'omuyala gya bulijjo. Naye sipiidi gye gakozesa nga gadduka gye gakozesa okuggwawo amangu. Music waabwe yalinga mwenge, gukusula ku mutwe, gukulinnya sipiidi n'okyamuka nnyo n'olowooza nti n'ensi yo, naye ogwakusuze ku bwongo ogenda okukeera ku makya nga gukuweddeko. Kali music waabwe yanyuma nnyo, yali w'amaanyi nnyo, naye today onoonya w'omunyiga omuwulirizeeko ne wakubula, kubanga bo omusingi gwe baazimba tegwalimu seminti mugumu. Weewaawo ennyumba ze baazimba zaali zirabika bulungi. Bobi Wine ennyimba ze yayimba bwe ziba nnyumba zaali tezirabika bulungi nnyo mu maaso g'omulabi, naye ate zaali ngumu nnyo nga zigenda kubeerawo generations and generation. Ziri ze baazimba nga matabutanga zaaka. Tudde wenjogerera zaayiika dda, zaayiika dda. Oyagala toyagala, oluyimba lwa ghetto luliba lw'amaanyi nnyo. Ne bw'abali ba Bobi Wine nga zze mu buyinza kaŋŋambe n'atatuyisa bulungi ffe bannansi, oluyimba lwennyini lwe yeekolera lwe lugenda omumugambako, kirufuula olw'amaanyi. Telulina kkomo mu buli mbeera mwe luli ey'okunyigirizibwa. Oluyimba ebibuuzo nga bannaddiini nga mubajje bakyali mu Uganda, bannaddiini nga Gugwa, bannaddiini nga Babujingo nga bakyali mu ggwanga. Oluyimba ebibuuzo luli bagambako ti bannamadiini Katonda be yali yeesiga ate bakulusanya Katonda, luli bagambako. Oluyimba tugambire ku Jennifer telulivaawo, kubanga mu buli mulembe muli baamu Jennifer waamu, naye wammwe ku mulimu gy'okola eriyo Jennifer wo akujoonyesa. Olwo oluyimba lulisigalawo ku buli mulembe. Oluyimba tayimu bomu, ne bw'oba mu makaago n'ebitabo bya bufuzi nga mukazi wo akutuuzizza ku ccupa ntemeko, buli lw'obeera ewaka obanga atudde ku mpisa oba amaggwa, mwana wa maama, oluyimba tayimu bomu luli bagambako. Oluyimba byekwaso buli generation lulibaako. Abano be mugamba ab'amaloboozi amalungi, mwanattu ate ebyabwe byaggwako, tebasobola kuba b'amaanyi nga tebalina product. But Bobi Wine can be Bobi Wine with or without new products. Ab'amaanyi gaabwe gabali mu kuba nga balina music buli lunaku. Amaanyi gooli buli lunaku galibeerawo kuba music gwe yakola. Weewaawo yalinga eyanyombebwa, naye ate mwana wa taata olwaleero yakyaliko. Abo bagambanga nti Bobi Wine ayimba kadongo kamu, ndi Bobi Wine muyimbi wa mu byalo, bo bakola ku Serena bali Abani. Ye n'atafaayo n'agamba nti nze ekyandeeta kuyimbira bantu bonna n'ab'omu byalo bantu. That's why bonna ojja kwesanga nga yabasinga ogaggawala, kubanga bo baakolanga ekivvulu ku Serena Small Life of Bebe Cool nga kibaawo mu luvannyuma lwa myaka 2 n'ajjamu miliyoni ze 2, mitwalo 10,000. Bobi Wine n'agenda n'atimba ebivvulu byeyo mu byalo ekyabadde azeewaffe abalayi Butambala tulimye entangabuuzi, n'atuyisaamu eggaali n'ajja n'atukukumba mu ssente 55,000. Kaali nga bwakwata ku luguudo kaŋŋambe Mityana amalira Fort Portal n'akomawo e Kampala n'abaakinga ssente ze. Nga mmwe abakolera ku Serena mwafuna obukadde 2 mugenda kuddamu luvannyuma lwa myaka 2.
mugenda okuddayo okukola ate buno mwabujjawo dda. Yali strategic man, yalina obwongo obubala. Today bwe mwagambanga nti mwamusinga okuyimba mbu mwakuba eŋŋoma mwasabula eŋŋoma ate mwabasabula eŋŋoma mwaddukirako ewuwe abawe kaadi ye gwe mwagambanga atamanyi kuyimba. Ye gwe mwagamba atamanyi kuyimba mwaddukira ewuwe abawe kaadi. Naye ye olw'okuba teyafaayo nnyo ku ddoboozi lye yafa ku kire kifuluma. Mwe amaloboozi gammwe ago amalungi I think gaali badde more useful singa mwagakozesa ekyo Mukama kye yagakolera okukola. Naye mwakola kadibenga lye ne muyimba biki wuyo tubonga naawe bula n'ebirala. Amaloboozi gammwe gaafuuka agatalina mugaso, gaafuuka ag'okuwemula ku kyalo nga yewabaawo omubbi tegamugoba. Tegaayogera ku bukulembeze bubi, tegaayogeranga ku butemu, tegaayogeranga ku kintu kyonna kigatta ku ggwanga lye bayita Uganda. Ono w'eddoboozi eribi kye kimufuula ow'enjawulo tudde, kye kimufuula ensonga tudde, kubanga yamanya omugaso gw'eddoboozi lye nti lirina kukola kino, si kuyimba love today tomorrow today tomorrow today tomorrow, because yakitegeera nti there is life after making love. Bwe mwafokasinga ku kimu tambula ndabe kabite wange mwenya ng'olinga muduumiro gy'ogenda mutuusaako buliisa maanyi. Aye nammwe temuli bakitalo nnyo temuli bakitalo nnyo mu ngeri emu oba endala. Ono ye w'ekitalo naye ng'ate naye si wa kitalo nnyo, just yamanya bumanya direction entuufu gy'alina okukwata. That is why today awulirwa n'abakulembeze b'ensi endala ng'abeeyita bannamba sibanya namba mukage wa East Africa tasobola kutuma mwana yadde sigala ku dduuka n'amumuleetera, kubanga taliimu nsa taliimu kitiibwa. Legacy teyagikola emuleetera kye tuyita respect. Empunzika nga ŋŋamba Kyagulanyi ye yatonda Bobi Wine, Bobi Wine n'atonda Kyagulanyi. Era ne ŋŋamba abantu abamu nga ba Museveni, Bobi Wine tojja kuyimba kuba buli wofuna omukisa okuyimba ng'oyingizaawo ebyobufuzi ng'oleeta Kyagulanyi. Si gwe asalirawo Kyagulanyi, ddi lwalina okuba Bobi Wine, era ddi lwalina okuba Kyagulanyi. Abayimbi abagamba nti Bobi Wine mumusinga ebitone, mwebale nnyo okumusinga ebitone, bati ebitone byammwe byagatta ki ku ggwanga, byabasala byakona. Tebereza munno alina oluyimba nti kabaseke nga nze wenkola nga goyina ani mukoko ne sabawawete ne weesanga nga tebigatta, nga munno alina Carolina nga naawe otukuba kuusikuusi, nga munno alina Mr. Money nti alina ssente bannange atwalibwa ng'ekyonziira, nga goyina labaziwena bwawujja awujja kasepiki ka munene. By the way ng'eddoboozi lirungi naye nga lyrics za kiboggwe nnyo, nga baladies za kijega nnyo, naye ng'eddoboozi ne flowing nungi n'ogamba nti kale senga ebigambo bino byali mu kukozesa okuyimba awujja kasepiki ka munene, awujja kasepiki ka Savana, awujja kasepiki ka Linux, oba senga ate byayimbye ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Abamuyita ab'amaanyi mbu bakitalo nnyo. Museveni yabakuba amasasi mu magulu. Ale today okumanya si bakitalo era bamasiikini basigala bakyamutendeeza. That's why omu ku bo yagamba nti nze Museveni kye mmwebazaako kumpa bulamu, naye nga obulamu bwayogerako bwe yamuwa nti yamujjanjabisa mu Amerika, y'omu ye yali amukubya amasasi kubanga ebitongole bya security byonna bibi yali amusse.
Kaakati omuntu asobola okufukaamirira omuntu eyali amusse muganda wange ate oyo abeera ssekibotte. Bobi Wine ye kirimaanyi tafukaamirira sitaani, tafukaamirira abantu bakyamu. That's why mwamuteera akawumbi ku mmeeza abakolere mutubonga naawe n'agamba nti sitaani tebakola naye diiru. Mmwe abeeyita ab'amaanyi musiiba mufukamira. Ono Kamiliyoni yagamba mbwe ekibumba kimuluma gye buvuddeko. Kaakali ate n'agenda n'afukaamirira omusajja Katamiira gye byonna okutamiira atamidde muto wa Museveni. Kati abakosa kibumba Kamiliyoni oba kosa kibumba kye wagamba nti kikuluma oba kikosa. Kaakati omusajja teyakoma ku ekyo eyeeyita superstar number 1 wa East Africa, number 1 wa Uganda. Mwana wa maama superstar yafukaamirira omutamiivu. Superstar yafukaamirira omutamiivu. Emmunyeenye gye mulaba mu bwengula kuba beeyita basita esinziira mu bwengula n'emulisa bumulisa nsi n'etekkangako ku nsi kufukaamirira nsi yeesigala eri waggulu wansi. Kaakali eyeeyita star yafukaamirira omutamiivu. Oyo aba akyali star, oyo aba akyali star bannange. Mukkirize mwasigaza mannya nga ssaawa ya Queen kubanga temulina legacy gye mwazimba eri bajjukiza. Mwasigala ng'empologoma enkadde. Kaakati mulina kuteegera ku lunnya. That's why Mayanja yateegera ku lunnya ew'omutamiivu. Bobi Wine agende afukaamirye Museveni, afukaamirye Muhoozi. Ebyo mmwe mubikola. Ekisinga okunnyumira abeeyita abayimbi abalina amaloboozi amalungi. Museveni bw'abayita abasisinkane badduka emisinde babula kwetomera mitwe. Museveni abayise naye ate olwaleero Museveni yeegomba okusisinkana Bobi Wine. Naye bo bali abeeyita ba superstar mbu balina amaloboozi bebeegomba osisinkana Museveni. Abo abayita babula kwetomera olw'okuduma. Nempunzikanga ngamba amaloboozi gammwe amalungi ge tuyita amaloboozi agatayambe eri Kyagulanyi eribi lyempita omukazi omubi ng'azaala ng'alima ng'aniriza n'abagenyi era nga ayina kinene nnyo kyagatta ku bba. Amannya yenze yeekolera itongwa baganda bange ne bannyinaze. Munzikirize tukome wano olunaku olwaleero tusisinkane olunaku olw'enkya. Happy New Year everyone. Baganda bange nsaba Mukama abayingize mu mwaka omujja ate agutuweeremu essanyu era tusobole ate okugumalako ate nga Mukama atukoleddemu ekyamagero nenakyemalira kawukuumira kayiikuuzi mutukwatireko tumugjewo obanga mufu obanga mulamu. Otherwise baagaliza omwaka omulungi ogw'essanyu. Mwebala okutambula nange omwaka guno gwonna. Mukuliko omwaka baganda bange, mukuliko omwaka. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Tusinkane olundi nkammalirize sibeerabiza gye twavudde kamba siibule. Yenze yeekolera anyumya bye wekkutira noleka emmere anti nnyumya bitungununa. Nja kuddaba ngu bannange omutwe tegunnako ozimba ate eri akalende nkwebasaamu ako awayiya n'ogula endongoozi ngizi.